areas za communications enya ezitambuza obufumbo mu issue ya communication baganda bamwe mufuna sitegeeza ezitambuza obufumbo mu kulya mu kunywa mu kwegatta mu kwambala ntegeeza mu area ya communication wawo ino communicating ne munno wawo ino communicating naawe area zirinya zokka area esooka era mujja gisoma mu figgi owa psychology w'abantu Seka Sulaiman gyali ndooza nja kumwetaaga Seka Kibuuka kubanga sheikh wa sharia e Madina amanyi sharia yasobola okubalamula bulungi nnyo baganda bange area esooka ye area eyiye ey'obuntu ebikukwatako ng'omuntu experience gy'olina ogisharinga ne munno musobole okufuna bye munyumya okkirizibwa era olagirwa tobulwa kyonyumya ne munno kubanga olina experience yo enkadde ennungi n'embi ngenda bigazi ebyo experience yo ey'obulamu mugisharinga ne mukyalawo musobole okutwaza ku budde obw'okunyumya kati billahi etaliiwo omukyalo gwe wawasiza last week mugenda kunyumya kibye mumanyi ebinaabatwaliriza obudde nga togenze mu last past yo naye tagenze mu past ye era Baseka Kibuuka we bajja omulyango ogugamba nti kirungi nnyo abantu bafumbiriganwe nga social life balina we bagikwataganya omwavu ayinza okubulwa kyanyumya n'omwana w'omugagga kubanga bwe banyumya mu experience yaabwe ayinza olwaleero bwempasa omuwala nga yasomera mu ntale school obanga yasomera Buddo obanga yasomera Biraali tuyinza okubulwa we tugatta emboozi ey'edda kati muwasizza nze eri wa P5 second term yanyumya Sanawi yali ngumu Sanawi kyekiki anyumya Buddo twakwatanga amateeka nze mbimanyirewa anyumya Makerere mbimanyirewa twagenda ku semina y'egindi nze nagendayo ddi kyobola nti baagala nnyo omwana omuwala n'omulenzi nga basobola okunyumya mu kupasiti yaabwe experience yaabwe nze nno omanye ekyannemya peemu ku Biraali twalina omusajja nga yeematira toyinza kumubuuza ti ate nno ffe munnaffe omusomesa owa physics omusomesa wa math owaffe entalo eyo yali musajja mwangu oba oyo mwamugjawa kani imagine ate oli yali musiraamu ate ng'ono si musiraamu naye ng'ate atali musiraamu yatwanguyiza math olabye nti balina bye banyumya ebikwatagana Dr. Kasato jangu Seka Ismaili woli Seka Ismaili olwaleero muwala wo bw'ayagala okufumbirwa mutabani wa Dr. Kasato banyumya bwe basisinkana era basobola okulwawo nga banyumya nga kerere mbweri enzibu nzikyobola nagiranga mu Emirates gye njagala ate Ethiopia erekayo emigugu ate Kenya Airways esuula endagaano olaba emboozi ze babeeramu ati owange atasukkanga mukono anyumya ekine muwalawo aja mugamba boda zankuba ebigo ebyo ebibozibozi anyumya boda oli anyumya keremu anyumya Emirates etambula bulungi okumanya erinyonyi nnungi first class yaayo oyinza okulooza nti ye business class ate bana economy y'ennyonyi eno yefaanaga ne first class y'ennyonyi eri yezo emboozi gye babeeramu mutabani wange yagamba Sudiri bwe yafiirwa mutabani we twatunyumya ne mutabani wange najja nanga nti daddi ebibozi by'abagagga bizibu mukyala wa Sudiri
daba bwanyumya agambye nti mutabani wange ono afudde bwe yanyiizanga nga tugenda ebweru punishment namuwanga yakutambulira mu economy. Sekasemayira olidda mu vacation banyumizaamu tebasoma esente zabula nga banyumizaamu naawe Semayiro oyinza okubeera ebungereza emyaka 10 nga tolinnyangako first class kitegerekese. Kakati yeyo embeera nti buli omu abeera n'emboozi eza pasti ye. Kati bwe mubeera nga temukwatagana na mukyala oyinza okusanga mubadde n'omutunuuliro omunyumiza ekikatonda. Kati ulya Dr. Kasaato bwanyumya nti omuzungu ali akagati kamu nesako bisala ebyo binyumiza kyo omuwala wa wano atuula ku muwumbo nga bwagutuulako gumubikka. Ng'emmere gyali omuzungu agiri ewiiki ono agirya ku mmiiru emu. Osobola okuliyetingayo obuhoozi bwe munyumya esheera. Obugyewa gw'onyumya nsanafu bwe zaabaluma bubutandikirewa. Abasajja bayiiya osobola okuliyetinga. Seeka wange ekituufu mukitegedde. Sheeki taategerekese ku nsonga y'ebyagunya nabbi ogambye nti twogera amazima gabeeranga okunyuma voltage kwegamba amaanyi gaba mu kiro kwegamba gaba mazito opima wogassa n'ogamba nabbi baamugamba n'abeeranga yakola yagira n'addamu ndowooza akaaminga embeera ne bwe kibanga ekyo kyalinga naye ezenga example siyo formula gye tubaddeko kyeki kutwalamu example nga formula weeri. Let us assume nti example nfu the formula is wrong. Anti kakati wempaye ukwata ku nabbi ffe tumanya nti kubanga kasita oyingizaawo awo ata nabbi lwaki nabbi abakyala be yagamba nga bamanyi baali ba myaka 8 gw'oyinza omuwasa naye anti kakati ekibuuzo kati tolaba. The question is ebikwatagana wakati wa nabbi ne bakyala be kyoyagala okukola mu kyekyo gwe n'owaataano tomuwasa. N'alina omwana omuto oyagala kumuwasa kakati oli gweoyagala tunuulire ebyo byonna tubireete mu bufumbo byaffe onaamusobola. Muveeko ojja kukissa mu bufumbo obwo voltage ebeera ennene bwabike. Voltage ejja kugejja bwabike. Kati Dr. Kasaato eyo nzijaayo eyo kali kaze by the way tugende mu communication. Dr. Kasaato togwayo naawe. Baganda bange tunyumya ku pasti yaffe gye tuwangaaliddemu ennungi n'embi. Ennungi era tutunuulira gwe tugenda okuginyumiza kubanga oyinza okunyumiza munno pasti y'ennungi n'okukyawa n'akukyawa. Dr. Kasaato jangu wano tulabe gwe wennyini. Dr. Kasaato okimanyi waliwo omuntu gw'oyinza okunyumiza pasti yo n'anyiiga n'omubuulira esente ze wagendanga nazo okusomero nga paktimane nga yiye salare ye nti ebintu bino byantama. Nzukira wali omuzeeyi bwe yatwala okusoma nampa $100 lwokka nempulira nga ettaamu eyo enkosezza. Kuggwe kiba kibi. Kati kyetaaga nga oli ate gwe nno afazaali bakuwa $10 naye nze okimanyi taata yantwala e London n'aŋŋamba nti agenda kumpeereza ssente n'atuuka eno weekend namba n'agaba banka zaabadde nsibe nimbeera e London 3 days nga siinaamu ssente ziri awo. Gwe batutte e London ali London olira. Dr. Kasaato okimanyi nti waliwo abaana abeeweerera. Nkimanyi. Nze neweerera from P3
naye okimanyi waliyo omwana gwe bawa banka siripu ng'eriko zero balance n'anyiiga n'agamba nti muzeeyi yaŋŋambye ngende ku ssomero nga talina kyampadde naye ng'asasudde emmere ya myezi ena asasudde wasula wa myezi ena nezisente zonna asasudde omwana talina kyabanja. Kitegerekese era bw'agenda wa maama we n'amuwa 15 nga at least maama yatubeererangawo ng'akuwaayo 5 muzeeyi nga talina kyakuwa naye nga muzeeyi asasudde emmere ya myezi ena olowooza akuwata tezigula 1 miiru. Kati past ennungi tunoonya gwe tugissaako kati ne past embi byebyo ebyatutuukako kubanga mu bulamu bwaffe tulina ebintu 3 bye tutuukibwako mu kugera kwa Katonda. Ebintu ebitukolebwako ebintu ebitukolebwamu ebyo tetubirinaako se. Ebintu bye tukola bye tulinako se era Katonda byagenda tubuuzaako.